Oli musazi oba oli mubbi. Oli mulogo oba oli mutemu. Opama ku buliri oba ofuka ku buliri. Olina ebisirani oba olimu engalo empanvu. Bakuloga oba lubale wachika oba butategeera bwo. Big eye oswaza. Onwe edemizaya. Omwana nzaro ekarangaro. Nanyini bwino. Doni zera yakulekawo. Era abantu ne balowooza nti Doni zera yalina empisa embi. Bannayuganda bonna ne bawolereza Big Eye nga ne Eddie Mizaya nange mwendi. Mukazi wattu Doni Zera n'atuuka n'okulwala ekirwadde kye bayita depression olw'ebivumo ne insults ebyavanga mu Bannayuganda abawolerezanga Big Eye. N'ofuna Shasha Brighton nga muwala muto muwala mulungi. Aga katonda muguru. Shasha Brighton nakulekawo. Banna Uganda era ne tulowooza nti a Big Eye alabika ina mukisa mubi. Yatomera Shasha Brighton mukazi wattu alabika malaya. Nga Big Eye tajja kusobola kubeera na muntu malaya. Era banna Uganda Big Eye neba kuwolereza. N'ofuna Debbi owe Bungereza. Nga Debbi muwala muto. Ava mu famire nungi. Muwala yasoma. Muwala mulungi. Omukazi eyewe kitiibwa. Debbi nakulekawo. Kati nsaba mbuuze Big Eye oyagala banna Uganda tugambe ki? Abakazi ne baba kubalira ku ngalo nga bawerera ddala. Abakazi ab'ebitiibwa abalina ku kasente kyokka ekintu eky'ennaku ng'oggyeeko Shasha Brighton tolina mukazi yenna gwe wali ofunye nga osobola n'okumugulirayo wadde akatambaala. Nalongo Doni Zera bwe yajja mu bulamu bwo nakujja ku boda boda nakugulira emmotoka eyasooka. Nakukolera ekivvulu kye waliyo okozeeko mu bulamu ku Freedom City. Omukazi nakuteeka ku nnyonyi. Nakwambaza. Nakusuza mu mayumba agaakabi. Nakusasulira empapula z'amawulire. Nakusasulira TV. Ng'alwanirira boyfriend we oba omwami we. Wallahi ya Mungu, emizimu jalubale we wamwe, emizimu egy'obwavu ne gikugenda ku mutwe. N'otandika okulaba nga Doni Zera omukazi omukadde. N'otandika okulaba Doni Zera nga atalina mpisa. Naye nga ate luli walinga omuliya ng'omukyalo ono akuteeka mu buli kintu ekyetaagisa omuntu okubeerawo. Omukyalo oyo n'atuuka n'alemererwa. N'atende walirwa n'akuleka. Tugambe nti emizimu gy'ewamwe tegyagala bantu bali bulungi. Okay, bwe wafuna Shasha Brighton ye mukazi wattu mwavu wakweyiiya naye ng'ate naye anoonya ekyokulya mu magezi ge ne mu ntuuyo ze ne mu maanyi ge. Yali muwala muto nga mulungi nga buli muntu amwegomba. Amazima tugambe lubale we wammwe takwagaza kubeera n'abawala balungi nga Shasha Brighton. Debbi mukazi nurse. She is a registered nurse in UK. Nsaba gwe onoonye ku internet atamanyi registered nurse e Bungereza oba wano mu Europe abeera ku level ki. Muwala wa bei. Omuwala yasomera masomero ga kabye Uganda, Taiba. Famire ya Debbi
nunji ekigenze ewala. Omukazi n'akuteeka ku nnyonyi omulundi ogutali gumu egitali ebiri n'akutwala e Bungereza ng'ayagala atetenkanye mubeere mwenna n'omuzaalamu abaana ebyo byammwe. Omukazi n'afuba n'akola buli kimu ekyetaagisa n'akuteekamu ssente nga Doni Zera bwe yakolanga. Olw'okuba olina ebisiraani byewammwe lubaale ow'ekyavu n'akutuula ku bwongo n'oddayo e Uganda n'otandika kwagala bawala ba Kaliyoki bano ababeera ku nguudo abeetunda. Bannayuganda munaasonyiwa. Stani ow'ekyavu bw'akutuula ku bwongo olaba omukazi Omumerika nga Doni Zera n'omulaba ng'ekisiraani. N'olaba omukazi nga Debi ow'e Bungereza n'omulaba ng'ekisiraani ku lw'okuba ng'omuzimu gw'obwavu gukubeerako. Wabula n'olaba omuzinyi wa Kaliyoki n'olaba nga ye mukazi atuukiridde bano abatembeye emmere abatambuza empafu abakongola enseenene nti ye mukazi gw'olina okubeera naye. Ogwo gubeera muzimu gwa kyavu. Naye ng'ate naawe tolina. Singa Big Eye abadde ne ssente twandigambye nti nedda ayagala oli anaamuwa ekitiibwa. Naye oli mponga byoya. Big Eye tolina wadde nusu ekikumi. N'oliko omukazi akugulidde andaweya omukazi Doni Zera n'akusuza mu nnyumba ennungi n'akuwanjula mu bantu naye n'akulinyisa ennyonyi n'akugobako omuzimu gw'obutalinnya nnyonyi n'akutwala e Dubai n'oyambala ku ngoye empya nga zino ba edimizaala ze twambala. Amazima gali nti omukazi oyo n'omulabamu ekisiraani. Egyo gibeera mizimu egy'ekyavu. Kye ndowooza nti abakyala bano bayinza okuba balina kye basirikidde ku Big Eye. Either omusajja ono mutemu oba mulogo. Omusajja ono musazi oba apama ku buliri nga tebasobola kugoberera na kugondera na kwegamba kwewaayo kugumira gazambi ago. Big Eye ofuka ku buliri oba olimu engalo nga bw'olaba akasawo ka Doni Zera kali wali ng'okwatamu. Nga bw'olaba Debi atadde wali kaadi ye oyagala kunoonya password oba olimu engalo. Gwe lwaki abakazi ab'obuvunaanyizibwa Katonda abakuwaddeko gwe n'obalabamu ebisiraani? Aga Katonda mu ggulu omwavu lwayanika emmwanyi enkuba dwetonnya. Njagala weebuuzeemu. Omukazi waakugulira tiketi n'akusabira visa n'akutwala e Bungereza n'osula mu nnyumba ye bw'oba ovaayo n'akushoppingira n'akuwa ssente enkalu ennyumba gy'osulamu yagipangisa olowooza aba akwagala oba batakwagala ate nga muwala muto alabika bulungi obeerako ebisiraani obeera musiru obeera oliko ekikyamu weetaaga okuddamu okunaaza mu kyogero Big Eye. Oba maama wo ayinza okubanga bwe yali akunaaza. My friend yakunaaliza mu kyogero kye bamaze okufuukamu omusulo. Kuba teri muvubuka teri muntu ategeera ow'ekyasa kino asobola kubeera nga gwe Big Eye. Ebyo by'olimu simanyi mwe mukulira simanyi wuuma ebyabayimbi biri mu ssente mmeka. Ne bakwata miliyoni nkaaga ne baziteeka mu kisawo ku akawunti y'abayimbi. Abayimbi nga bali mutwalo mulamba. Oli musiru. Big Eye. Oba ggwe olowooza nti buli lunaku ogenda kubeera nga bw'oli. Oba ggwe olowooza abakazi bo baliwo okubeera nga bakwegomba ggwe. Era ggwe olowooza abakazi abategeera tebayigira ku bikolwa byo. Abakazi abalimu ensa beebuuza walekawo Sasa Brighton
omukazi ogwono yagala anasinga Sasha Brighton obulungi. Kizibu n'olekawo Donizera omukazi omumerika alina ssente ze eyakolera byonna byonna, n'olekawo ono akutadde ku nnyonyi, ne Donizera akuteeka ku nnyonyi, kati oyo omukazi akola mu akeedi alowooza anasobola okuteekamu ssente n'abeera no satisfying okusinga Donizera ne Debbi? Tekiriiyo. Obusiru bukuli ku bwongo. Big Eye bino ebigambo teri muntu agenda bigamba kuba bakutya. Naye nze sijja kutya, njagala abavubuka abalala bayigire ku ggwe. Katonda tabangako musiru okubeera nga ye buli kaseera emikisa alina giwa Big Eye. Nze nkubuulira amazima, ogenda kumaliriza Big Eye ng'owasizza omulalu oba ng'ofuuse sekiyombekedde. Mutandike kw'otandike kugamba nga bantu, nina omwana wange mu America, nina abaana bange e Bungereza, naye ng'ofuuse ekitagasa. Njagala otunuulire muyimbi munno gwe bayita Junior Players, yakolako ku hit n'etambuza ensi ate muyimbi. Omulaba gw'olowooza teyafuna ku mukisa, teyebakako ku bakazi ba bbeeyi, olowooza teyafuna ku ssente, teyafuna ku mikwano gya bitiibwa? Naye omulaba embeera gy'alimu naawe gy'ogoberera singa onooba totaddeemu bwongo. Big Eye, you're stupid for this case. Big Eye, totegeera aga Katonda mu ggulu. Tosobola kubeera muntu ategeera nti abawala abato abalina ssente abalina ke beekoledde Mukama Katonda akuwadde n'obafunako, gwe n'olowooza nti Mukama Katonda akwagala nnyo buli kaseera ajja kubeera, walibadde okirabira ku bayimbi banno. Bameka abakola hits ne basigala nga bali ku hit hit era obabalira ku ngalo nti ye Bobi Wine, ye Bebe Cool, ye Kamiri, oyinayo abalala b'omanyi, Eddie Kenzo oyinayo omulala gw'omanyi. Katonda buli naku wazaala atonda abavubuka balina okulabirira abawala n'abalenzi. Ekintu nno kino njagala gwe nawe omwana omuwala okyeteeke nti omukisa gujja lumu. Ky'ova olaba ng'abantu abasinga obungi bamaliriza bavudde mu bufumbo bwabwe ate ne beegayirira munnange nsaba oddemu ompe akakisa. Sijja kuddamu kugwa mu nsobi kubanga omukisa gujja omulundi gumu. Obusiru, omuzimu gw'obusiru ne gukutuula ku bwongo n'olaba ng'oli omuntu atagasa. Kyokka ate bw'omala okgenda n'otandika ate okwegayirira okomewo, musiramu balaba ku mawulire nti yava mu maka emyaka bwegiti ate akomyewo. Yes, kiba kitegeeza nti olina omuzimu ogw'obutafuna, ogw'obutategeera. Biibano, omuzimu gw'obwavu nga gwakulembedde bakuteeka ku nnyonyi n'otuuka mu America ne bakudipootinga nga banna abalala banoonya ssente za visa na mukisa kufuna invitation. Big Eye, togenda kuddamu kufuna mukisa ng'ogwa Donizera. Njagala weebuuzemu Big Eye, ani yali azzeemu gukuwa? Oba musajja oba maama wo oba ani yali azzeemu kuwa omukisa ng'ogwa Donizera? Novuga emmotoka eyakabi nga tomanyi gy'evudde, emmere olyawo oyambala bulungi, osula mu buliri bwebwo, essuukamu ofuuyira nga zeezo, ne bakolera launchi n'ateekamu miliyoni ne miliyoni, n'asasula empapula z'amawulire, Donizera n'asasula TV, n'asasula leediyo, n'ateekako kugobako omuzimu gw'obutalinnya nnyonyi mu famire. Kakyanga Donizera akuleka wali ozzeemu okufuna omuntu alinga Donizera, Katonda n'akunyiga ebiwundu n'akuleetera Debbi nga mwana muto ava mu famire y'abagezi, muwala yasoma ate ebyo byonna bye bakwogerako n'aziba amaaso. Kizibu nnyo okufuna omuwala ategeera ayinza okwebaka naawe Big Eye ng'amanyi nti nno walyanga Donizera, kuba Donizera abantu bamutya bamuwa ekitiibwa. Simanyi oba mu ngeri nnungi oba mbi, naye kizibu nnyo okusanga omuwala
Eye tulisiriza ako bomu. Nti. Ono yalianga doni zera nange nzikiriza andie. Kizibu nnyo. Na yomu wala debi. Kuintaguri tejalina. Kuhigirize mwalina. Mukirasi ya family javamu. Nasi wa umutima. Nagambe bya doni zera. Bya doni zera. Nange kangume. Wade ya kujamu doni zera nanga agunyi ingize. Batona haba wala. Abali mukirasi ya tenga bali namu. Doni zera. Yakuwa obulambwe bonna. Ono mwala debi. Yakuwa obulambwe bonna. Njagala mbategeze bana Uganda. Sagala mroza nti bana abakazi ababeera Bulaaya. Ababeera mu America. Canada. Eno mu Europe. Nti eno teriyo basajja. Abasajja gye bali. Era babanoonya. Naye Mukama Katonda abakuwadde buyimu kisa. Ofune. Omuntu agenda okujja mu bwavu. Njagala nkubuuzeemu Big Eye. Wali okozeeko ku luyimba ne lubeera hit. Nga lugoba koko akatono ku nnyimba za Abudumulaasi. Nedda. Abudumulaasi. Mukazi wa abeera Bungereza. Era bwe wabeera nga luwo ensasage yonna. Waakiri. Abudumulaasi akomba Fatuma. Owe Bungereza mu matako. Paka Fatuma. Duaga matio kenkusonyi ye. Kubanga amanyi Fatuma ye savior wa. Abudumulaasi amanyi nti Fatuma ye savior we. Amukole dezi woteri, amukole damaduka bichi. Mukovide na Abudumulaasi tasabye koku sente. Oyo. Gubaita Mukama. Yamule etera savior. Gubaita Fatuma. Nenga Abudumulaasi yali alidde. Bulichika chamu kazi mu Uganda. Njagala guotu nuliremu. Omuvubu kono sami. Comedian. Oloza kwa sasa zomu kisa guoba nedda. Mukabanga katini nyo. Agenda kubera mubire. Tunoli raba yimbi. Baro ikapale. Embira jibarimu. Katiba baitewa millionaires. Bainaga zimbe mu Uganda. Kuwea kwa sasa zomu kisa guwali gumu. Tunoli ra. Sirifa chagulanyi. Lawyer wamwe. Simanya wa uma. Yakoze so omukisa gwali gumu. Namanya Mukama kale sono omukazi chiwedde. Njagala olabo basajja ba General Megadi ali mu America kati Nance registered Nance. Olabo status jali Mukama yaleta omukisa gwali omukisogo. Tunulira Tuluman Kisumuluzo. Ali German. Is a registered Nance. Bwomulaba. Onzo okulowooza nti n'omusajja ono looya waawa mukunyirira. Njagala Big Eye ngenda nkuwa ku bantu gwe bolowooza b'omanyi. Tunuulira Sizaman Angela. Embeera gy'alimu ali Bungereza. Sizaman bw'alinnya ekigere kye mu Uganda. Big Eye nkubuli amazima okuba ngatto y'eddagala. Nfaanana gy'afaanana mukati ne status. Yava mu bire by'okunywa emmandule n'agwa ku kkubo. Kati is another person. Mukama Katonda aleta omukisa omulundi ogwo. Njagala mbuuze Big Eye. Bw'olaba abayimbi nga bawalukagga. Olaba muli mu kirasi emu. Mukazi walukagga ali America. Olaba muli mu kirasi emu. Tunuulira abayimbi banna abalina abakazi. Abali e Bulaaya. Bwe bafaanana. Big Eye nkukakasaaga Katonda mu ggulu. Oyinza okumaliriza ng'owasizza omulalu. Ewa mwewe bata haku tuwale mchogero. Echikacha mwene chitula ni chirete mbata ni chisa sale njiwa. Nibarete mindi. Nibata kula bulichikacha mudo. Nibakula nibafuwe mindi. Nibarete buli muganga. Obusiru mwenzo kukurembe na paka. Obukula woza santi kuleo kubakati okula mu NRM. Nti NRM ya nyoko. Waluwa bajita andikao. Zepakide NRM okumale miaka 20. Era tonsinga kujitegerera na kujuwagira. Naye gwonzo okulowooza nti NRM ya nyoko. Oyina okweta kulira. Kozesa omukisa kati nga. Amagumba skin ekyali kuli ne bakutegera tono e Big Eye. Ogenda kutuuka enkya. Nga skin eyise. Nga buli akulaba kawanda malusu.
Big Eye. Tudde mu bintu ebiri sensible. Tunulira Bangalu, jiwali obera mungo obera ne Donizera. Otunulina akaziko kati kobera. Oli mulalu. Big Eye, tunulira Bangalu, omukazi ono Debbie, enyumba jazimbe wali wakiso. Oyinza okulowooza nti ya ministani. Eye nyumba bagenda kuliramu. Eye ali mukazi wa Debbie. Gwoli mukazi geri. Omwezi kugwa kuneba konkona. Mukama Katonda aleta omukisa omulundi ogu. Igwo omwana bakuzaba bazadde bakuzaala omulundi ogu. Bakuwerera omulundi gumu. Bwoza nisa omuga o time yo kuwerera school fees. Aba kuwerera. Bakera kumacha nebechanga. Noda ku street. Igu mwana womu gaga. Iwomu wali wo sent. Kwa zisa omukiso gumu. Kama aleto omukiso mnundi gumu. Bunzo kera kumachanga na ufuse masikini. Nga Edi Mizaya. Ninga ati. Obade mu family yeye ya gaza. Buli mtu ina gagamba. Bani nange family yeye. Ntegeza achi. Igu omugezi bikulu obwongo. Omanye nti sawa zine chintu cholina o chigala banja nika sachi na maro kuva koka ngolo koka kasa guba demolimu sikalimu nalifunye omukazi nalifunye omusajja omukisa gwajja sagu kozesa ngotandika singa ekigambo singa chamwe wa Big Eye. Abata tegera. Abalo oleza ku switch. Nti mamala kunyiga switch. Big Eye techari omu na Uganda agenda kuoleleza. Inze kugambi. Bana agama antibuli muntu ye nagwe gofuna. Abela nebizibu. Gwata tegera. Gwomusiru. You stupid. Gwrozantino oli wakabe nyo. Ate Big Eye njagala. Otu wale chokula birako. Menta wo. Edi Kenzo beya yawukana ne Rema abantu bayogera bigambo ki bagamba bino Edi Kenzo superstar agenda kufuna omukazi asinga Rema kachanga agenda uyo baamuzinye no muzina kati ali lubuto wenkole David ye naye Edi Kenzo achabuliddwa okuzza wo omuntu agwa mu kirasi ya Rema obo kusinga ko Rema. Katinze chemanyi, mkwano guange Edi Kenzo wabereyo, mnyumba ye, waku mirimu joba mmoto kaze, mutaimu ye yedemi, agama na ena sura, nengaruli, Rema bayari yeto onda, sirimu yembe, munnage kolachi, Edi Kenzo ngagamba nonya sent. Katonda alesi, echizibu cha miaka eji Uganda teko laba imbi, coronavirus. Sente zi wali ononya Edi Kenzo zibazi kuyamba. Muganda wa buli muntu. Aba singo obungi bawoza omala kwekona. Neka tirima mamu tuwala. Debbie. Atega na agayaya agawi ingira ugabatu wala kuspeed. Kati Debbie. Omuyaya agenda kumuzi nemyeze ebiri esatu ngaliru buto. Oba wiki. We unye. Njaka no tuwale. Echukula birako. My sister. Maggie, yafumbirwa rabadaba. Aga katonda muguru. Ono omwana gwe bayita guruneti. Yali alonze ekyapa. Atendo si kyapa mu kyapa. Wabula ekyapa nga kiriko flat nga Afrikana. Chechani yenna alongo. Nene efulu wakabi. So bano. Abagala okubali amu. Bakulimba. Noluza antino asinga oli kirasi. Naye Nalongo. Ye asasulanga ba promoter batwale gurunedi ebungereza. Nti agenze kuyimba. Mukazi watunga yateekamu. Amukolera video za kabi. Rabada banaba na gama anti labaka noka wewe. Bwekali mukuzanyisa golodi. Nalongo yali golodi. Bwogera agera nya. Familia ya Nalongo.
kilasi ya Nalongo ne ya gurunedi. Kati gurunedi, Big Eye, neba numukuri mukira seza mwezo ngaze mulimu. Mubata tegera munsi, mukwata nambe na ye, muja kira kumachaba nambe rangate baba tute kunyanja. Kuba kubira ko ngala bikumitwe basama amaji amazize baba naze mitwe mutegeremu mujja kumaliriza muwasiza abalalo Big Eye I tell you eno message njagalo jiwulirize ate jiwulirize ngoli mu bulirwo webase omanyo omuntu akwagala natakwagala bina ebigambo byenkugamba Big Eye byebigendo kununula okukujja mu nyanga eze wafu wali emitiana ewa walumbe kubisa wazino bakubisa akatambala nti gwo okulira abayimbi okulirani okulira muyimbi kigwe Big Eye baba bisa akatambala nolowoza nti nze wuma bampade milioni nkaga nzenze budget inga koma nyoko donizera milioni nkaga yazikuteka mu kutegeka show na kugulira hama na kuteka mu nyumba bangalu na kugulira zi ticket ngo sula mu hotel zi first class engo yo yamba lazine za feza ba designer yes nguli mu bulamu bwa kabi omukazi Debbie okuje Uganda ga kutwalira mu first class mu nyonyi daba nkugambi osubiddwa bangalu ya Debbie bo jituka konjo kuloza omukazi ya zimbe rubiri mwana muto very beautiful ya soma netu gambe ati banobo naba wala abalunja abawala abatobo naba ine mpise mbi Big Eye gwali kechi cham ayi mukama katonda kankuwerezi esare auzu billahi minasaitwani rajim bismillahi rahman allahim kulhu allahu ahadu allahu swamadu lam yarid wa lam yurad wa lam yaqul lahu kufuwan ahad ay mukama katonda allah nsaboke kumwana wo abraham Big Eye ademu akategera arekerawo okulya amazi omuwulide edimizaya mutabani wa alice na kakande bawarita tatajade tatavilemba mugatari kosino